Rizzo Final Channel be in the know. Banai. Chiyoganda chiyunya unya. Ebintu bya yogana na yana neka. Olinda za senji gumu kambo kugemo gendo kuli dati ya waka wawadeza motoka. Anyway, katuta andikire wano. Obubi. Kana katambi kakusa tukinakaraba. Katuwali wo obubi obuteke teke. Olaba konvo yinge kugoba. Nuruuza antibali na kwebatuwala kumbebe babi. Akatambi kano, kabade katambula mu weekend. Kuno mulundi gulinga gwa kusatu nga ndaba akatambi kano. Chenso so kwetegereza. Bolaba polisi. Bwemulaba pichipichi yonna eya boda boda. Nga namba plate yayo mbinule. Eri bweti flat. Eringa namba plate ebera vertical. Ebe esimbi. Kati ngeri flat. Ngeringa akabati. Justin tieri yao. Ngeringa kaiti. Ze pichi pichi zino ze ndavye. Chitegeza achi. Namba poleti yeyo. Baba tebasobola jira wako kamera. Chokanga atomu polisi yara wako eri. Keka kodi yawa yae wano kebako ze saa. Ti namba poleti ziba ako. Neyenga ziri kufura ati level weziti. Kati. Nuberanga nuobo barabye. Mubutufu. Tosobola kulaba ku namba plate zaabwe. Ikitegeeza kizibu okuba tracking. Ekirala, banaatebo bagoberera nyama teeka ga polisi okwambala jacket n'element. Lwaki? Face nayo toligiraba. Ah! Wa polisi bamuyita ko nga, "Aboda wambi babadde bambadde bulungi element zaabwe." Kumbe ze element. Bazikozesezanga bukokolo butabategeera. Kati ndoza polisi ya ndi isi zeteka. Ngomuvuzi wa boda taina kwa mbalere meti. Katikati ya jako ambala masiki ya gambaru wanyisa senyi gomu kambu. Kwe gambe bintu bizibu nyo. Security. Uganda njidabe likulu gendo re South Africa. Nabi uliranga South Africa. Nti abavuka bete gekao. Niba kusalako. Niba kuriawo. Misanatuku. Kati security ya teka woka fiu. Na ye. Abaana bakulumba sawa mukaaga za misana tebalinda na kafyu. Mutufu ofuna mwokutya ogamba bambega babega bya bufuzi byokka kuba iteeka liri nti government ekirizibwa okubega omuntu yenna kabe boroga kabe mvuzi wa taxi. Bakola nabo era ujja kutuka ku kamera yao ya polisi na tiyaba tiku kubanga ibadde. Ah! Abaina jiwa report nyakimya ya kugamba abaina jiwa report. Bene bintu tobeta demwa katengo. Ene ne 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 katengo. Na na na. Baba. Game funya kuba abana confidence yo kaje balina. Bakula ganti tebali na gwebatia, tewali ajaba kuatako, bali shua, ndi musaweyo security era teriwo, wa departure teja kuja. Ah, chiti isamu, bade jalaba katambi yako, ningu atekano nako kali kushosho midi. Aba ya yivasala ke duka, ni bagambo we duka ngamuta demu kapisito. Ndi gula wo. Niba mubba, niba mala, bulie ya janga kuduko kugula, ngaba mwamba, niba mubba. Ningamba, senye gomo kambwe wabano watu tisiza. Simanyo baka nukaba de Uganda. Na ye, this confidence is above. Nanyibu bie ya imba, my confidence is above. Yes, it's me. Na ye, this confidence is above. It is even beyond above. Kwa kunukuba kujua onyo mobili. Anyway, yeyo Uganda ya lero. Simanyi security chegenda kola. Na yenga. Tofunye mwa katengo fenga banansi. Okulaba anga. Nali manyi droni. Echizibu.
luli wembule ya jia ni wembule ya kubaba binewa sanya hawa kati ya te drone si kubaba ya bufuzi wakati drone ya ndiwa denga wembule ndalao kubamu butufu Uganda yetagayo ekikwekweto ani yakola wembule kano kayanja ii kano kayanja wali kano kayanja bamuzi bagambe wembule party tukubanga kweno supidi kwe tutambulira emyaka 3 oba 5 okuva kati tuyinza okudda ku level ye Colombia yeyo Mexico nga babanda sebo balina we bagamba nti kati bebafuga ii tuyinza okutuuka eyo so government nga yaleta wembule endoza yesawa system eyo ya designing wembule omulundi guli ademwa designing eyo kintu kino atase gwanga kubaka tikirabika abana babali bakuze haya kabana babali oba abalabye film kati bakuze ndi kati twetaga yoko ekintu ekisukka ku drone Droni yeye rabika ya byabufuzi na ya tekati finali tugenda kubera mbya byabufuzi waliwo cholino gamanti no embera za abantu kati kubanga ganda wange kano katengo kenyini toyinza butatyango labya katambinga kano kugambi kano ndaba ka kusatu waloke nalaba akali aonga ku electoral commission iraba yaye bajjawe batonga balina gwe bagoba ne bamusala ko mubitala Ebitala womanya ntino waliwo ne kamera ne bamusalako mu bitala abaweta wati ngadde eno nga ku monitor ne bakuba bakubanya abagwira bakyali kubagwira nayo manche kitegeeza abagwira ebanagwayo bajja kudda ku bannansi kati security noza ya designing awembola demo designing Rabenge gwanga lito asibwa mangu. Kubeno confidence Yesu sewoko ya waguru. Ngeriye mu bendala. Eringe gamba ndi a we are in charge. It is the final channel binde no. I'm out.